nulira ensonga ez'enjawulo mu ggwanga. Afande president naye Busulo nga nkubuza ekibuuzo ono jjajja ayinayo abazzukulu abamuwagira oba teri bazzukulu alina iyo because jjajja ayina afande ayinayo abamuwagira. Okay. Bali manyi nti tayina ddala nti abamuwagira be bakadde banne abazzukulu abalina bangi kubanga olwaleero nsanzeewo n'emmotoka awo bebadde edda jjinja bikitrera ndabyeko abaana abawala abato n'abalenzi abato nga mbalaba bagenda kati bw'oba okikkiriza nti abavubuka abeesimbye balemeddwa n'okukyusa bavubuka bannabo abazzukulu okudda ku saidi yaabwe waliwo ekizibu kubanga ku bana abeesimbye waliwo mutabani wange nali muwagira nnyo mu kuyimba omuyimbi abadde atambula eggwanga lino lyonna ng'agenda kubanga kino ekyokwesimbawo sirowooza nti kizze kati alabika aludde ng'akirina nga kirooto kye pulezidenti wa ghetto naye tosobola kutambula kubanga ebitundu bingi nnyo gy'atambudde ng'agenda ayimba akola ebivulu bw'obanga ogenze n'okola ekivulu mu kifo ng'osuubira okuba nti olunaku lumu olidda neweesimbawo oteeka okuba ng'oleseeyo omulandira eyo. Waliwo former army commander yakulembera emyaka 8 nga army commander. Army commander oba oyina amagye everywhere mu Uganda bw'otambula okugalambula naye ng'olina ekirowoozo nti olunaku lumu kubanga ekirowoozo kino sirowooza nti bizze kati ng'olina ekirowoozo nti olunaku olumu ndikulembera ku ggwanga lino oteeka okuba ng'olina omusingi eyo unity gye yali naye mu baanayinki beeyo waliwo former iso boss Lieutenant General Tumukunde ebbanga lyamaze ng'ali mu iso ebbanga mutongole ebikuumaddembe ebbanga lyamaze nga minisita wa security ne bajandibadde myezi 6 era oba oyina emirandira ng'olina ekirowoozo nti olunaku lumu lijja kubanga olina obusobozi bungi nnyo mu minisita wa security okutambula n'osisinkana n'abantu n'obabulira ebyokulima emwanyi n'obabulira ebyokukola ki nze ndowoozaamu nti waliwo obunafu mu bakulembeze ba wano era oli kyava agamba nti ogenda n'otunula kubanga abo bonna babadde bakulu ojjukira wano w'ekitiibwa Simwogerere yatambula ne pulezidenti emyaka 9 nga batambulira mu nnyonyi nga minisita wa internal affairs ng'atambula wamu ne mukulembeze w'eggwanga n'atuuka ogenda okwesimbawo nga naye takolanga mirandira ate nga tewali amugaanyi. Twawule tutya President Yoweri Kaguta Museveni ne candidate Museveni lwaki mbuuza nga bwa jo yabadde Fort Portal n'amalaawo okusinkana ebibinja bye by'abavubuka by'abakyala nga structures bwasinkana n'avaawo n'agamba kati president agenda kugulawo akatale n'agenda naggulawo nti ebimu advantage ku balala kubanga ye avuganya mu kalunga abalala ate bw'agenda n'agamba nkyusakyusiza mu magye nga commander in chief ekyo kireetawo undue advantage sekirowooza ne kuba n'okuwamu agenda okuwangula era constitution bwejja okumuwa privileges ezo constitution yeno eriwo okujjako nga balina obwero bagenda okukyusaamu naye ate nga weerabidde nti Besigye yadduka wano mu 2021 n'akomawo nga tugenda mu kalulu ka 2011 n'agenda ggulawo oluguudo werukungiri bamusibirawo akaguwa n'aluggulawo yaluleka si lukole naye buyada n'aluggula kati okuggulawo akatale nga pulezidenti akatale weekali kubanga okujjako ngoga nti yazze n'akatale ku guleeda n'akaggulawo nga zze nako naye akatale weekali n'abantu bonna bakalaba nti kazimbiddwa ku lugiimu eno era sente za gavumenti ze zakazimba era oba pulezidenti yateekamu amaanyi biki akatale weekali oba akaguddewo kati mukalu oba takaguddewo ko weekali abantu bakalaba ate abantu kati batambula kakati toyinza kuŋŋamba nti abantu beeyo akatale badde tebakalaba naye pulezidenti byaza okaggulawo ekyo nakyo kyamuleetedde okufuna obululu mu kitundu kuba guddewo akatale weekali baleme kyekwasa ekyo si lwaki ng'okyekwasa lwaki ng'okyekwasa abamu babadde n'ababaka abamu babadde babaka abo bonna beesimbyewo Amuriati Tumukunda badde agenda mu parliament jeno muntu naye yali abaddeyo okwo wekitiibwa Kyagulanyi
ani omulala Nobert Mao bonna badde mu parliament kakati baggulewo obutale eyo mu constituencies zaabwe waliyo bye bakozeeyo waliyo ebintu bye bakozeeyo mu kiseera kye bamaze mu parliament waliwo bye bakoze mu bitundu byao ababaka bangi bazimbye amasomero genda oliggulewo ewo mu constituency ku TV erirage nti Kyagulanyi yazimbe essomero wanje ogaye yezimbire bagenda gulawo bala bibazimbi kubanga ono agulawo bya government nga president akati n'oli mu constituency yalina byaggulawo byakolayo ababaka bangi balina ebintu byebakoze mu constituency kyotegeeza ekyo afande era na wano president wawaggulawo tebaga nti president yaggulawo akatale ke yazimba ku ssente ze era nze kyensaba abantu bakitegeere president agenda naggulawo akatale kazimbiddwa gavumenti so tebagamba nti waliwo lumu nali ku radio linakuba essimu naga nti president atandise okukozesa sente okuzimba ebintu bwe yaggulawo offices za SFC offices nti kubanga kwaliko gundi bayita malinnya lye no nga bonoga nti president yaguddewo ekizibu bira byonna byonna ebizimbe ebisinga biriko ababiggulawo wadde bafa simanyi bakoweni simanyi baani naye ebizimbe tebagenda nabyo ebizimbe bya gavumenti afande waliwo embeera eri mu ggwanga Uganda oli muwabuzi wa pulezidenti abantu bangi babbira mu linnya lya pulezidenti nze nja kutwala mu State House nze ngenda kukola bwe nti ekyakasembayo kuba kirimu basumba ndowooza sumba Siraje n'abalalalala embeera eyo etatana erinnya lyammwe abali makaga wa president era erise era nze maze ebbanga ddene nnyo nga mbeera ku radio nga ndabula abantu tiwaliwo abafere mu Uganda bakozesa erinnya lya president ate kati gwe busuula bona obeerawo ng'olowooza nti bakozesa erinnya lya president lyokka n'eriyo busuula bayinza okuba balikozesa nti woba oyagala okutwala ekirango kyo ku BBS busuulwa ntumi olinamuggyako ssente nagamba nzimutwalidde oyinza n'okuba ngaoli ku BBS ngebweru banyaga abantu nti njogedde naye agambye komawo ku lwokusatu akuwe programu sente nebazimuwoli n'atambula nazo kati ekyomukulembeze ekyokuba nti State House abantu bangi bagikozeseza bangi naye nze abantu mbagamba bwe nti omusumba Siraje abantu baffe eriyo naawe emyaka gyolaba kuba omusumba Siraje oba bagamba ayina oba tanaweza 3 tanaba kuweza myaka 3 kati abantu abakulu bana bakunganire omusumba Siraje kubanga ne Reverend ow'emyaka 2 siroza nti gyali titumulina Reverend kubanga agenda n'asoma n'amala S4 oba n'amala S6 simanyi kye bamala then n'agenda n'asoma theology teri n'akomawo ku bwawule naye gwe agenda okuferera ew'omusumba atanaweza na myaka 3 ani abayamwade ate nze ekyasinga okuneewunyisa ng'omusumba ekkanisa ye baali bambala yero mu kkanisa ya movement ogenda otya mu kkanisa nti nze ngenda musabo bwe sabo lino lya movement oba eno kereziya ya movement teriyo musumba yenna nga yayina church nga ya movement erina offices zaayo ziri Kyaddondo kakati gweoyinza otya okusa abantu bagenda mu church bagendayo ab'ebibiina byonna ab'enjawulo ate era mu church siroza nti bakkiriza n'okuyingiramu ne t-shirt ng'eriko ekifaananyi kya President Museveni oba eriko ekifaananyi kya Bobi Wine kati abantu kye tubasaba wadde olina obwavu bukuluma togenda kubanga ekyo kiraba nti bwali bubbi era nali ngamba muwala wange Kasali nemuga kubanga ye bamuyita bamutomeza kusasira omuyimbi nti president taze nti ne bamukubira mbu gwe jangu okole omukiikiriro naye nadduka mbu nenyingira kyaki nga bonna bambadde ne mugamba nti nze senga nali ggwe nandifulumye naye kati myaka gye gibonoona then n'okwagala okulaba nti oba oli w'amaanyi tosobola kuyingira kyaki bwatyo ofuluma bufulumi sisobola kati nze ndowoozaamu nti n'abantu be banyaga balina obuzibu kubanga n'obuli abantu nti omusawo muganda yamubbye nti yamugambye atwale miliyoni 100 nti bazimufuuliremu 4 oba bazifuuliremu 2 ng'omuntu obeera ne miliyoni zo 10 ziba zikwetaagisa ate ozitwale ew'omusawo w'ekinnansi nga si gye wazifuna oba ew'omusumba
kati obusumba nabo nagamba nga abantu bwoba oyingirewo omusumba genda ng'ogenze ne kosoni maakayo mu nsawo togenda oluseero bwayogera ekintu weebuuze tinaye ddala kino kituufu yes kirowoozeeko kubanga wano okimanyi abaana baba bakimanga emakerere ne babasuubiza visa ne babasuubiza simanyi passport ajja kugironda biki ne bamalako nga tebazifunye kati nze ndowoozaamu nti abantu bennyini be banyaga newankubadde ng'obunaku bukuluma butya sooka weebuuze gyogenze yes wekuba mutooki naye nga buli ngeri yona tugezaako bakwata naye omanyi ne evidence naye ebula obujulizi kooti ne zibata kubanga kati ono omusumba Siragi bw'oba ng'ogenze ennyo munda waliwo obujulizi ki obulaga nti baakubba okimanyi nti mwana bwe twaleeta ebyamateeka bajja kubuuza aha leeta yasayiningawa gwe waleeta sente mbuuze ngenda kubatwala simanyi Germany totunulira na muntu wakutwala Germany bwafaanana ate ekikowuunyisa bano abantu abamu mbu baali basumba oba basumba kati omusumba omwana w'emyaka 2 oba mwemeka oba gyali 25 abagamba nga nze ndowooza waliwo obuzibu kiyakozesa kimukolera afande kiriwo ekyo ewaba 18 oba 16 naganze ngenda kutwala President Museveni otya Siragi weebuuze naawe atya lwaki toba tomubuuza agenda kutwala atya akulage bwino wagenda okukozesa okutwala ewa pulezidenti ye nga lwaki omuntu akugamba nti ndeetayo miliyoni 5 nkutwala ewa pulezidenti oba omusuubiraku wammeka agaatano lwaki totandika naago okusinga ogawa Siragi tunaatera okumaliza afande naye nalaba mu kuziika mugenzi Sheikh Muzata waliwo omuyagamba twagala batwalipoota twagala nja mwogera ali mwami Kyagulanyi aga mulimu ebibuuzo alipoota ya seeka waffe abadde mukwano gwange njagala tugireete mutuusewo okutuuka kuki wali okuwaayo lipooti kyogamba nti buli mufu afa mu Uganda gavumenti erina okuleeta lipooti mbadde ebyo bibeera ku death certificate omuntu bwafiira mu ddwaliro okujjako afiiridde awaka naye oluusi nafiiridde awaka amangu bamutwala mu ddwaliro ne bamubaaga eddwaliro ne lyogera nti yafudde kino omuntu bwafa aba ne death certificate kakati tewali simanyi kubanga simanyi oba waliwo yalina ekiwundu nga bamufumise oba yalina essasi oba yalina ki simanyi naye nze bya lipooti simanyi gwe bagisaba ate njagala kubuuza mu kifo kya ye ani yalina okufa kubanga buli ngeri yonna abantu balina okufa gwataloza Uganda ebadde na zino 40 miliyoni waliwo abafa buli lunaku nakati wetwogerera waliwo abafa buli wetwogerera naye busuulu obutafa ani yalina okufa lwaki oyo bwafa yeyeetagisa lipooti naye nga waliwo abafa balala kubanga abantu bangi bafudde bafa ekikutuko abamu abali mu takisi abantu balaba nga begugunga nti omuntu afiiriddemu naye okufa bagamba Katonda yawa era yanya ate naddala abasiraamu nze naliko omusiraamu baali balina gundi yaabwe nti Katonda bwabanga asazeewo gwe ne bwobeera ani tosobola kati lipooti ekwata ku oyo sigimanyi era nze nali sagala nakuddamu kwogera ku mugenzi Muzata sagala mwogerako kubanga yagenda abaana be buli wetumwogerako babonaabona mu mutima gwabwe kitaabwe obutava ku mimwa gyaffe naye oyo omwana yeepanka bwepansi yeepanka oyo omwami Kyagulanyi kati Honorable Kyagulanyi gye yava okuba mukwano gwa Sheikh Muzata then amulwaleko nga tategedde then alyoka ajje ablaputira abuuze lipooti ekwata ku mufu lwaki yali tajja nga akyali mulwadde n'ategeera ki ekimulwazizza lwaki ajja kukibuuza nga afudde kubanga teyafa ku lunaku nti yalwadde n'afa yasooka kulwalira waka ne bamujja ne bamutwala mu ddwaliro yamalayo banga 2 weeks nga gyali
kati lwaki tebamugamba nga ye mukwano gwe nze ndowooza nti tekyandibadde kirungi nalwesi okufa ne mutandika okuzimbirako politics wa abantu nti kati gwe onoonya obuwagizi mu bantu onoonya kalulu tosobola kuddiramu kitayi w'abantu kojja w'abantu simanyi muganda w'abantu gwe noosalawo ozimbireko ebibyo Uganda eyonoonese nnyo abantu baweddemu empisa kubanga abafedda babawanga ekitiibwa naye kati gwe nojja nti olwokubanga oyagala akalulu Fande komao ndabo onyiga amaze kugwanga BBS telefaina afande dakiika nsigaza ntono naye bubaka ki bosibira abantu mu kiseera kino ekyebyokulonda bintu biri tuli bya kulonda ne biseera bya ssekukulu kubanga tuli festive season kyensibirira abantu eno Christmas esembayo yes bayina n'okulya Christmas y'omwaka ogujja 2021 nolwekyo mbadde mbasaba nga bakimanyi nti waliwo buno obulwadde obututwalako abantu kati watandise okubatwala ku speed mbadde mbasaba nti kyebalina kyebaba nakyo nabana abantu abatambula bagenda kati okwekuŋŋaanya balinya amabasi badde mu kyalo nandibasabye babeere we bali kubanga obulwadde bugenda bakwatira mu kutambula okwo abamu basimbula ennaku z'omwezi 24 n'atuuka mu kyalo enkeera kubanga jjamu abeerawo okugenda oyi yekka naye ayinza okuleetera abantu obulwadde kubanga baba beekuŋŋanyiza nandibasabye nti Christmas eno si yegenda okukoma balinde endala nga covid akendedde then balyoke bacelebrating Christmas abali mu kalulu mbasaba mbategeeza butegeeza titeri mufu alonda teri mulwadde alonda ng'ali ku ndiri njagala kubategeeza nti covid gyali si politics nga abantu bebagamba abantu begendereza obulwadde ate ekirala akalulu kanatera okuggwa tugende mu kulonda abantu bagende balonde omuntu gwe baagala waliwo ababagamba nti mubumala okulonda musigaleewo naye sirowooza nti amateeka ga covid tetwagala security etandike na kulwanagana n'abantu ku lunaku lw'okulonda tubadde tulowooza nti okumala okulonda omuntu ddayo lekawo polling agent wa candidate wo mwesige kubanga kino ekyokugumbulula abantu abalemedde ku boxi then boxi abantu babugwire nze ndowooza mutebe tebyandibaddewo n'abantu bagende balonde n'abatiisatiisa buli kulonda ne kubeeramu okutiisatiisa bw'oba omanyi olina obuwagizi kiki ekikutiisatiisa omwo kibanga ekitegeeza nti waliwo guruupu gy'olowooza nti bwe bateronze bijja kuwangula n'oyagala ogitiisetiisa esigala awaka n'olwekyo abantu nsaba baleke bannaabwe bagende abavubuka tubegayiridde nnyo mulina okubeerawo naye obuvubuka abo bwesigalize bw'obanga weetegeka okukola effujjo twandikusabye funawo webake ojje okukola effujjo ng'obudde bwagenze webale nnyo yafande Lieutenant General Proscovia Nalweiso fande tunakusaba akadde akalala nja kusaba otukkiriza okatuwe twagala nnyo twebaza nnyo lwensinkano eno abadde batulaba mwebale nnyo tunaddamu nga tuzzeemu nze Stephen Danstan Busulwa akwagaliza ebyonjagaliza amazaalibwa amalungi covid-19 atta mwewale mwambala obukookolo munaabe engalo mukole sanitizer ne tonsemberera tumutwale mu maaso Saabasajja Kabaka awangaale